Vision Group etwala bukedde family etongoza campaign yokudiza kubalabi abasomi n'abawuliza baayo ngebebaza olw'okutuwagira buli kadde kwe kubakolera kalenda. Kalenda enekoleddwa mu ngeri y'enjawulo nga ne bw'ekuba enkuba tesobola kutoba ate nga nnene bulungi. Mu kino abakozi ba bukedde batandise okulaga ebitundu eby'enjawulo okulaba nga weefunira ku kalenda. Yona ababukedde mukola kya ttendo nnyo okulaba nti mutuwa ebirungi nga bineeno. Batandikidde ensangi ku bagolola property consultants abatunda ettaka n'amayumba ng'eno basanze nannyini kampuni eno Wire Golola n'agula kalenda za 20,000 nga zino azigulidde ba customer be. Buli anaagula poloti mukolola property consultant ajja kufuna kalenda. Golola asimye Bukedde family olw'okubateerawo akanyumira ak'okubaddiza. Bukedde jenyumirizaamu nnyo kubanga egatta omuntu wa wansi paka kuwawa. Eno oluvuddeyo ne bagenda ku New Price Hardware ensangi ng'eno nayo basanzeyo James Masembe nabo ne bagula kalenda za 10,000. Y'ensonga lwaki twasazeewo tubakubire kalenda eno ng'eno olupapula lunyiriro okukamala. Bagambye nti bakuzigabira bakasitoma baabwe. Kasitakasitoma yenna ajja n'agula ebintu yenna ky'otuwagira tumuwa kalenda ya bwereere. Bwe bati boolekedde nateete ku ssomero lya Destiny Junior and Daycare Center erya Salon Kasawo lyamanyiddwa nga Samulange eno basanze yakulira essomero lino Kawamala Bedambenca n'agula kopi za kalenda za 50,000. Tusanyuse nnyo naffe tuli basanyu Bukedde kutuleetera ekintu kino. Ategeeza nti azigulidde abazadde 10 abanaasooka okuleeta abaana mu ssomero lino era n'asima ababukedde olw'omukisa gwe babawadde okubaddiza. Ayingiza omwana wano nga bw'aba afuluma afuluma na kalenda ya Yabukedde. Batuseko ne ku ssomero lya Mpigi Mixed SS Mpamiji basanze nannyini ssomero lino Mustafa Nafumba n'agula kalenda za 40,000. Asimye Bukedde olw'enteekateeka eno n'agamba nti kati naye omukisa agenda kugwa abazadde abanaasooka okuleeta abaana mu ssomero lino. Twagala okugamba nti abazadde kati abajja okusaba ebifo abazadde abanaasooka nga tuba buli muzadde ajja kugenda ne kalenda ye kulw'omwana gw'anaabasabidde ekifo ate era tujja kwongera neera. Oluvannyuma olekedde ne ku ssomero lya Pride College nga nalyo liri Mpigi ng'eno akulira essomero lino Ronald Kawadwa naye n'agulira abazadde kalenda za 5,000 abanaasooka okuleeta abaana mu ssomero. Era nga tuguze kalenda za 5 okusinga tuzigulidde bakozi baffe n'abazadde abamu ku banaasooka abo bo tujja kubawa kalenda ey'essomero ate n'eyabukedde. Ky'ekivulu ky'omuyimbi Spice Diana ekyandi Mulavu Concert kisabukuluddwa mu lukungaana lwa bannamuyiro otuzidde ku kitebe kya Vision Group era nga y'emu ku kampuni agakisizaamu ensimbi. Leeta abaana banyumirwe bazanye. Spice ajja kubeera ebisanosa ozanyeko n'abaana basinkasa ebintu ng'ebyo byonna ate ffe tandemu ssente Vision Group. Aban TV emu ku TV za Vision Group yeewuumye omuntu mu kivulu kino era ng'okutandika n'olunaku olwaleero abantu baakutandika okuwangula tiketi ezinaabatwala mu kivulu kino ekyokubaayo nga 25 omwezi guno ku Freedom Stage okuyingira kujja kuba kwa 2,000. Ye Spice Diana alambise bw'ati ku kivulu kye. Ky'omanya buli muyimbi mu Uganda akubanga nina shows mukaaga. Nina nga 25 Freedom City, then nga 26 tuli ku Satellite Beach e Mukono, nga 27 tuli Masaka Mario Flow. David Tamale ne Joseph Setimba bakusikidde gulino ku Abukedde TV.